era gyetumanyi gyetujja okufuna nyongera okutegeeza mwami Museveni n'abo abamukolera nti tetuli baddu bammwe tetuli baddu bo entebe eyo gy'otuddemu gy'okozesa okutemula bannayuganda gy'okozesa okutulugunya bannayuganda entebe siiyo entebe abannayuganda ate bagenda gikugobamu mu kiseera ekyamangu ddala olunaku lw'enkya tujja kuvayo tutegeeza ensi ekigenda mu maaso naye njagala okwebaza bannayuganda bonna bonna abaagaanye okubeera abaddu obubaka bwange gye muli nti tewali agenda bataasa okugyako mmwe kennyini nensonga teri kukyagulanyo eka teri kuffe bopozisyoni feka wabula buli munnayuganda ayagala enkyukakyuka buli munnayuganda ayagala okweyagalira mu nsi ye buli munnayuganda yagaana okubeera omuddu tukyali b'amaanyi ekkomera teritumaze mmanyi teritugonzeza basobola okusiba emibiri gyaffe basobola okugikuba ttiyaggaasi basobola n'ogitta ne tebasobola kukwata ku myoyo gyaffe mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abampeera omukisa ndowooza ne bwatema yes,